yongereyo owaye mhm ebirango olo babise ebinabye 12 kunja eno bakusubasuzizza basuzeewo eh enkera nga entaneri entana nayo ne basima eh olo koze yomusaje esulawo eh batandikirawo kusima eh basime chaba basimira wentana enkera bazimbe buzimbi ne batandiko kusima Nenke enkera erongolunga olubasuzeewo negundi kesi ne kesi ne bagula abokuchalo bagula kesi zino ezaffe ziriroko neno jebabikidde jebabisemme kwano kwa bamita sango bosko kati ya South Africa ye nangulira kesi nungi nnyo ya ndabiru wa mji yagula sinza gambo ba yali ajiguzewa mu bulwadde se kwali no mwanzi janja bate kwali no mwandabirira ne mukufa baleta kesi tebula tesobola kula terubwa na masuka gali mayitirivu nnyonyo ye yompisa ya fewa eh baba bileta kakati ne ba mu esawa nga kugamba olobudde tutuje olo kesi ziri biri ku mufuomu eh zona za tuka kaungezo na kugamba eh zona ah za no enkera walo enkera enyumya enkera walo olongo budde bukedde basuzeewo ngabayimba bayimba abanywa abanywa omwenge banywa abalokole bali abakwatagana n'oli musumba Oliver Namulinde nawe bali bayimba abatamivu bajerega oli mudiro oli mufu enze nga ndi mufu omukiseera ekyo kakati enkera walwo bana bantu batandika okusonga okuva mu Kampala okuva buli kitundu okuva mu kukyalo abajja okubeerawo ng'obudde bukyali abajja okuziika bonna basobola okujja kati wali kiri ekisembyeyo eri awo yali entaana twagize eki yali tumaze okusima kati oluvannyuma twagiziika ng'empisa yensi twateekamu ekitooke naye kati oli esingafu bwe yafa tugira ki tugamba nti tuzimbule eni yagira ki yali esimiddwako Kati bwe batuuka awo, naye eri mukyalo nze banga basoka kuzingira kowa mudiro kati bali basitandike sawa yokuzinga mudiro ninabaga nti nina abana mukaga mbakyala mukaga atenga bonna banyalwana naye mukyalo omu yali wali n'omwana wange nkabakaita kamirinda nagayi yali aluddewo koye kati yatuuka mu sawa eyo nyine yokuzinga abana balala bo bali bazze kati ne bamugamba yi mama mirinda mu obadde oluludda wandika ati ne bamugana abagana bagamba nti nze munange natege munafunye reti amawulire ngafunye reti kakati ne bamugamba isawo omwana bambikule kutatawe amalaka edise vanyuma olwo mutuntu eriyo 12 December December ngolo ko kuzi bategeka service etandike bweru nga ne internet yewe dokola ki okusima okutege abagizimba je bali abagizimba oli wewe bali bategese kati nayingira ne batuuza omwana awo ne bamubikula ya kutata we bagenda okumubikulira kutata we nga ntunula ndaba kati abomunda ne bagamba nti abange mwaugundi omuntu mwazinze mulamu abebwe ne bagamba mu kiki muli bakunguzi muli basezi kiki kye mwogera tebakugumusaawo tebanakugumuka nti mwe muyingire mujje mulabe baali bayingira nga nabala bali mu madinisa bajje balabe bano kyebogerako nti amaaso galaba nenja simula emirundi esatu akawero kwe baali bansibye kana akalaiti bulu nepamba nakakutuka nepamba naagireeri kati abantu bonna abaali bayingidde abaali mu ddiiro ne bafutuka ne badduka ne babuna emiwabo noono omwana nakola ki ono omwana gwe nkugambye mirinda ye bambi yali adduka kali mbisere byondo za kali mu myaka nga 8-7 kawala ne bakalinnya okugulu ne kukyuka okumadala ku mulyango kakati bakalinnyirira bulinnyiriza katukuyita okulinnyirira nga abantu bafubutuka yenyenya abantu ne bakukumuka ne badduka abantu n'abaali ebweru
nebatia baga chechigena maso irwenjunge sigadde njereri pora mpora twakoma nkusanga omuntu mulamu nokuvuru tumulaba atambula akora nemirimu ki ati twa kugamba chewu nsabu muti nena leo twafa yo gadi mbwa mbwa leo ndio omukebe kwatoba yo yali alinomo ayogera tinyimya na ye ti tumbuzo inako oyoy godo inawa kuluma tio katinze wano mukwasimula natandika okuzimba okubajukiza konti nafane kirondo za nganasa tukatataka chawera kubana venda milemega nakira satu mbili watu nyumiza asilimu yali akulumye byansusu ye yeah, amabalu angalina wano aga kakasa anti wali oyine HIV yes ne kilo ze zapi mwanga nina amabalu agawirangane 10 amalala goga agenda ngakasuka bokasi nina kona yise nawo otanso okuzimba aha netaniko okuzimba nga bwentu byana katinga kagamba mtu bazinze mu busuko obusoka naye nga nzimba mbuzimbira mbweti olwakikiya kikuzimbya aho sinza kuganti kikiya kyali kinzimbya sinza kubulya nti kino kye kyali kinzimbya aho mba netumikiriza nyawulira kati nga nga mvamu amazzi mayitirivu kati omwana wakunyumiza aha omwana ye yalemwa okuva wano bamulinyidde linyidde ku madala kati nga atunu abantu badduse nabe bweru abamu badduse bamba nenga ngabo manyo kwesa sabaga bwekuti ngo mtu omunalabo musota nmwesa sabaga ono omwana natandika okukola ki okutunulya ye nga atunula eri kitawe azimba kati obulumi bw'okugulu yabuvaako nakuba enduulu n'agamba mama tata muletere soda afa zinali nkomawo ng'omwana amanyi akola ki agamba nti nkola ki nfa kati abaali badduse bana baddukidde mu bitooke mu mimwanyi mifene bwe bawulira omwana ng'akaaba ndowooza nti omulambo guli omwana badduka mangu okujja ne bajja basitulawo omwana ne bamutwala wali mu mufene bwoli botuseewo bagenda kulagawo ne bateekawo omwana oyo gundi omwana ne bamu stretching okugulu kuno ne bakuteekako ne bagujanduza kwali tekumenyekedde ddala kwali kukyusebwe kyuse abagumu ne bayingira abagumye kubanga si buli muntu nti okutya kunene nnyo ne bajja ne batandika ne banzija kubuna obusuuka kati okunzija kubuna obusuuka nga bwenze bonna butobye batandikanga okunsiimuula naye nga ekyewuunyisa nga buli we basiimuula omubiri gudda bupya nze nali nvunze nga kubye ebintu byonna byonna kisipi yakuba emirundi 13 banzijako amazzi kumugoba emirundi 9 wali we yakubanga nga onna obavunda buvunze naye basiimuulanga ne bwe nkwe yambulira nze toyinza kundaga nkovu ya kisipi bamujjanjaba naawona sigaenkovu esigalawo naye nze tisobola kundaga nkovu weeri naye nga yankuba emirundi 13 ne bwogenda bwa mulago wonna te gundi webiwandiko gye bwe basiimula bwe batisibye bwe wonna wonna kati wali okulokose ku kyennyanja bwamalu kikolokota to kyabwe ekijula ebisayisayi ng'okibaaze kati naye bw'otandika okukinaaza kati nange bwotyo bwe nali nga bwebakamulabe bakola ki bwe bateeka mu bbaafu bwe bayiwayo eri emmanju kati buno obusuuka ne bugwawo bana abazisi ne batandika okukasukwa leesu ine bakasuka leso nga ze bansimuza bano bakamula nga bakola ki bwe bagira bwe bayiwayo eri kati akaseera katuuka netandika okulekerawo okuzimba n'okussa ennyo nali zisa nnyo nga zisiza kumukumu ntandika okulekerawo okuzimba n'okutuya n'ennyo nentandika okulaba nga nzira mu mbeera ntandikano ne bantuuza otandisa okutegeera natandika okutegeera wamanya lwaki abantu bakuŋŋaanya nakitegererawo gwe wali omanyi gy'ova nakitegererawo nti bano bakuŋŋaanye nti mbadde nfudde kakati nga bantadde kakati ne bantuuza ku mufaliso okwo kwennyini kwe nali waliwo akafaliso kwe nali ne bantuuza okwo ne bannyambaza akasaati akalala ne mbeera awo naye nga sinnayogera towulira bulumi nali mpulira obugonvugonvu nga ndi omuntu omukowu ddala ennyo nga ndi mukowu naye nga sirina siwulirabu bulumi naye nga ndi musanyalavu amagulu gano nga masanyalavu kati abantu nga bajjudde mu madirisa wonna wonna ebweru wonna kyokka nga mbatunuulira naye nga soogera ekigambo kye nasooka okwogera nasaba ku kyakunywa
Never kindeetera ekyokunywa n'ekinywa kati ne tubeera awo abantu abantu ne bajja bangi nnyo abakyajja okuziika bajja kati obusimu bulo tebwaliwo osangana ne bakubidde nti abantu baagasangana mbakauka Stensen nti bannange nti kati waliwazuukidde abaolwali nti ali baabadde bazinze ki mulamu naye nga omuntu ya kati ng'omuntu ya kimanyi nti ddala oluli yabadde afudde era waliwo Mukama byakoze nga yabikoze bukozi kuba omuntu abadde omutono bwati n'agejerawo oteekwa okuba nti waliwo ekyenjawulo kati njagala tugendeko gye wali olaze kubanga obudde bututwalaganya mba njagala tumalirize watunyumirizaako akakuba ako omwaka ayitamu mwaggukawa kati otunyumizeeko nga tunagenda mu kitundu kya kusatu kati akakubo kano ketwakwata kaali katono nnyo bwe kati nga katono naye nga kanyiriro kamala mabozi zaakayakana bwe ziti naye nga kkubo eryo si ddene nga tono twatambula okutambula kweri nga tetukuba sitepu atuseeyeya buseeyeya bwe kuti oba basoma kumuyita ku sliding simanyi nga bwe tugenda ku misinde emitirivu nnyo n'abo abaali bantwala kyokka nga eno erudda waliyo ennyanja naye ng'ennyanja eyo tekuli muyaga na gumu tekuli mayengo ng'eringa endabirwamu bw'ogirabe endabirwamu ng'endabirwamu bw'eba kyokka nga nnyanja n'erudda nga bwe kiri nga egwo eno kakubo kali mu makkati kyokka eno ennyanja nga okwezo ennyanja ja nkugamba eringa endabirwamu okutali mu mayengo n'agamu nga kuliko omuliroliro ogwaka ku nnyanja okwo naye nga gwaka mutonotono abamanyi Bayibuli bangandi bajogerako mu kubikulirwa ennyanja y'omuliro aha kati eyo gye twatambulanga naye nga ffe si kwe tutambulira mu kagudo kano naye nga ennyanja gyeri nene ennyanja gyeri kati bwe twatambula ebbanga ddene nnyo nga tutambuddeko ebbanga ddene omuliro guno gwendabye nga gwabadde omutono gwatandika okwogenda kubanga gwegenda gweyongera ng'omuliro gugenda gweyongera aha erudda n'erudda kati nagenda okuwulira nga n'ebbugumu litandise okunkwata omutanda talina bbugumu naye bano bannange beŋŋenda n'abo ababiri abaali bantwala nga tebalina kye bakyuseeko nenze nawulira nga ebbugumutewali kigambo wadde neki sooka okwatiremu awo tukomewo mu kitundu ekyokusatu tuwaye kyagenda mu maaso tovaamu